Abesimbye bwentogo mu kisaawe kya KCCA Lugogo bakongo okuva mu kiraabu ez'enjawulo ez'ekibinja kya Star Times nga bano babadde batongoza kaweefube okulaba nga bannayuganda bajjumbira okugula emijoozi gya kiraabu ze bawagira. Kizuuliddwa ng'omupiira gwa Uganda gweyongedde okkula wabula ate kiraabu ezisinga njavu olw'obutaba na nnyingiza etegereka kwe kuvaayo ne kaweefube ono. Anisha Mohozi akola guno naguli mu KCCA atangazza ku nsonga eno. Kintu omupiira e Uganda musufu nnyo. Tulina omupiira mulungi, tulina product nnungi gye tutunda, naye ate commercial value, sente eziva mu mupiira oba sente eziva mu sports si nnungi. Ky'ova olaba nti omukulembeze gw'eggwanga bwe yaggalawo eggwanga lino because of corona, yalwawo nnyo okuta sports. Ono abadde awagirwa abakungu ba kiraabu ez'enjawulo ategeezezza nga kiraabu zirindira liigi okugulwawo omwezi ogujja bwe zikoseddwa ennyo mu nnyingiza olw'ekirwadde kya ssennyiga omukambwe. Abakungu ba kiraabu ez'enjawulo abadde bawagirwa Humphrey Mandu okuva mu FUFA buli omu omugaso gw'okutunda emijoozi agogeddeko bwe. The Wear Your Local Jersey initiative is one that is in keeping with the sports club villas direction. As you may be aware, we are undergoing some kind of transformation and part of our plan, part of our long-term plan. Mu myaka gye mmaze mu mawulire soccer clubs nga ziriwamu because kintu ky'amaanyi kyaga nti can be united era n'enkubi za clubs zonna eziriyo nazo zijje zitwegatteko. Wabula abakungu bano basaba ekitongole kya URA okuyambako mukendeza oba okujja emisolo ku mijoozi gye baagala okulagiriza emitala w'amayanja kusobola okwewala egitali ku mutindo. Ebyonga bikyali awo, omuyimbi Sheebah Kalungi ng'ayita mu kampuni ya Sheebah Establishment addukira ttiimu y'eggwanga ey'abawala bali wansemi ya 17 n'ebyeyambisibwa abawala nga ttiimu yeetekera okwambalaga ne ttiimu ya Morocco mu mpaka z'okusunsulamu mu kikopo ky'ensi yonna. Era Sheebah ne kapiteeni wa ttiimu eno bino babyogeddako bati. Tusense nnyo okulaba Queen Mama, Queen Sheebah, Sheebah Kalungi, byonna byonna. Era nga ttiimu ekuli maaso, ye ttiimu ya Under 17, Women National Team, Uganda esinga okumanya akapiira. Amina. Women National Team, because you know, we're supporting omukazi, ensi yonna yonna bwe gisupportinze, oba supportinze omwana, oba supportinze muganda we, n'ensi entirely as a nation. So let's come together and push our women to win. Yes, Manja, Ttiimu. I'm a school.